Kulokusatunga asatu mwelo mo July, rejiwera emyaka asatu mugumo. Nga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Owokubiri ali ku nnamulondo alamula Obuganda, mu ssaza Buddu abaayo bajjukira emyaka gino, awatali kuwubisibwa nga basiima obukulembeze obw'ekyokulabirako obussiddwawo masomo gye. Olutalo lwa Spain lukulu nnyo. Twagala abantu baffe babeere nga balamu, nga bamanyi engeri gye basobola okwekuuma n'okulabirabira enganda zaabwe bannaabwe nga balina obulwadde buno. Mugombola ya Kajerero, Sabagabo, Kyannamukaaka, ku kyalo ka Muzinda gye tusanze Ssebattajja George William ow'emyaka 83. Obuweereza bwa Ssaabasajja Kabaka tubwenyumiririza mu bbanga lye gyamaze gyaweza kubanga atumbudde ekitiibwa kya Buganda. Ssebatta ayogedde ku myaka 31 ng'omutanda alamula Obuganda, n'ayogera ku nkulaakulana eyatandika nga wali. Kabaka atulaze obukulembeze obwannamaddala obulungi. Kabaka azizzaawo ekitiibwa kya Buganda, naddala bye bakoze Kasubi atuuke ku mutindiro gw'ensi yonna. Mu byenjigiriza afuseko ate mo ate ku byabulamu byabitumbudde okukamala. Ssebatta asiimye Kabaka okulengerera ewala n'alonda Katikkiro Charles Peter Mayiga Munnabuddu akolera awamu ne bakulembera. Yalowooza ku bavubuka, Katikkiro yamulonda akyali muvubuka, naye Katikkiro ono akyusizza kinene nnyo mu Buganda n'olukiiko lwe. Bannabuddu abalala essanyu lye balina erinnyinimu baliraze bwe bati nga bamwagaliza buwangaazi. Akoze ekyamaanyi nnyo ku byobulamu era guno musingi gw'eggwanga ku byobulamu Ssaabasajja Kabaka. Ekyokubiri ne tumwenyumirizaamu ku by'enkumbi Terimba, Emmwanyi, Ssaabasajja Kabaka byonna bitaddemu buti omusingi. Bya Mukisa Ronald, Soroti TV, Omunyo.